kuko TV Africa okubuzako Semata Jonathan program Afro Agro omwanjuzi era mutestesi Semata Jonathan olina kuno lwalero mu studio silinze ka ndine omukuru ajja kweyanjula atubulire yani atubulire azetugambaki ngabo omanyi mu program eno tuogera bya bulimi byokka bulimi na bulunzi Afro Agro ye program e somesa gw'omulimi okuyiga okulima yaddenga tokumanyi wanono tuleta abakugu ne bakunnyonnyola ekyo kikyolima ogenda kifunamu otya ku market kiri kitya sijja kuluisa kankutuseeko omukulu yennyini yeyogerera amanyago sebo tusanyusa okulaba nange nsanyusa okusanga gwe ani Amanya agange yes, bampita mugalagala Joseph omulimisa okuva eruweru yes sir kakati sebo mugalagala yes sir obulimisa linya party ke walifunutia omulimisa yes, si linya party ke yes, linya balikolerera okufuuka nti nawe oli mulimisa osobola okuyigiriza abalimi abalala ekyokola ki ekyokola so erinya omulimisa linya tebalikuwa buwi wabula ogenda kusomera n'olikolerera nebalikuwa ebintu bino kwebyo byoba okoze eki byoba okozeeko yes sir ebintu bino wabisoma ebintu nabisoma sir okay yes sir wasinga kuguka muki erinya nze nasinga kuguka mu bya bulimi ngera tulima ebirime ebyenjawulo omuli ennyaanya obutunda ebitooke buli kirime kye wali olowoozezza kontani ewaffe Uganda tukirima byebyo ebirime bye nafuguka mu ssebo yes sebo okay omulabi waffe wako TV Africa olunaku olwaleero yes sebo njagala tumusomese yes. Nti naye asobola okulima mu Kampala mwali mu Mengo mwali n'ettaka lye ettono nga bw'olimanyi mu Kampala nti asobola okufuna emmere nga taguzingule kisoboka kisobokera ddala ssebo kaakati bwe twogera ku mulimi ng'ali mu Kampala abantu abasinga baggwaamu amaanyi mwattu n'agamba kaakati nze abeera mu kikomera n'asobola okubaako ke n'erimira abamu bazadde baabwe bo bakulidde mu byalo mwattu n'ajja agula e Kampala n'agamba naye n'asobola okulima nze abeera mu kikomera ye nyabo oba ssebo osobolera ddala okulima ng'oli mu kikomera kyo oli yes ssebo obawadde essuubi mbawadde essuubi era essuubi bo baddemu amaanyi asobolera ddala okulima ng'ali awo waali kikomera ki oba ne wapangisa bwe kiba nga ddala mu butuufu kisoboka nga n'omupangisa asobola okulima katukigendeko kaakati omulimi alime kirime eki katandikire kumupangisa yes, aina akazigo ke wapangisa yes, aina akabalaza ke yes, afune ekitooke asimbe kaakati wenjogera kumupangisa yes, we wapangisa si nyumba za jjajjaawo oyina mukama wakola ki kaakati bw'onooleeta ekitooke n'okisimba ewalandi loodi ajja kirabanga ggwe ayagala omutwalako ennyumba ze wabula leeta obulimi obutonotono naye obujja omusikiriza katugeze ng'ennyaanya ennyaanya tusobolera ddala ozirima ng'oli ku muzigo w'opangisa nga zikulyawo mu maaso go yessebo green pepper osobolera ddala kuba kirime nti kiwaagufu kikula ne kiwanvuwa kirime kikulira awo ku ttaka obutungulu osobola obulima n'obuguza baneiba abo bonna be mupangisa nabo bamama bobu bamama jowero osobolera ddala gaggwa abaguza obutungulu tebakyagenda katale kaliweeru wali gamba mpulire yessebo omulimi ono omupangisa asobola okulima ate n'anoga ensimbi nga ssente zapangisa azijja wano nno wennyini ewalandiroodi we yessebo kaakati mukulu mugalaga yes, awo wennyini wetuba tutandikira yes, nti omupangisa afunye okwagala omutaddemu okwagala yes, nti ez'omwezi aziwonye aziwonye hey. Yes, kati tumuwa amagezi
ali mechi. Ali mechi. Mm. Ata achirime di. Achirime di. Yes, sir. Achirimatia. Aha. Webale nyo kuongoza. Kakati, oli mupangisa. Mm. Mupangisa omuzigo gugwa mitwalo mukaga. Yes, sir. Oba mitwalo kumi n'ebiri. Oli katwe. Oli kalere. Oli bwayise. Mm. Okoze otya wupangisa wenyini okubanga osobola okulima. Kakati wezibanga osazeewo okulima katugambe nyanya. Wabuli muntu nawe woli buli lunaku abakazi abasinga tasobola siika nva. Ngate muli nyanya. Osobola okuteeka obutungulu osobola okuteeka buto musepichi ngate muli butungulu. Tekisoboka. Ekyo obo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo tukyetaaga. Ate nga mwatu weba mmere nga matooke. Ekitooke tosobola kisimba lwa nsonga nti omuntu omulala ayinza okugamba nze leero sijja kulya ttooke. Wiiki namba jaddirya wiiki ejja naye obutungulu bujja mubanja okuteeka mu ntamu. Tajjagamba kusiika. Obutungulu tebwewalika. Tebwewalika. Esivu. Ne green paper nnaabamu bwafuukanga muze. Nze sisobola siika nga temuli green paper. Temuli green paper. Ye nyanya enyama osobola ogisiika nga temuli nyanya. Tunuulira ebintu bwe nga gwe omuntu wa bulijjo bye weetaaga buli lunaku by'okozesa twogedde ku nnyaanya. Mwatu ennyaanya za bbeeyi obadde okimanyi? Gwangamba nze sibimanyi. Mwe muli baamamotoka temuyimirira bigula mubigula muzi supermarket. Onanze bwereere. Kaakati abantu bana abapangisa ndikwogera kati njogera ku mupangisa. Omuntu omupangisa ng'oli eyo gy'oli ennyaanya ogigula nnusu ennyaanya emu ogigula nnusu bitaano. Onoomalako ng'ate opangisa. Uyo lizimba di yeyo. Ulizimba di. Nge nyanya emoji bula bitano. Abapangisa abamu amagezi genyizo kuwa. Munyanya ze nyini zogula. Inyanya bagi ndo zijijia kunimiro. Nga nyanya ankuru. Njoki laku mpangisa talina senti. Zijagi ina mko container village. Agulesa kiti ya nyanya. Ye mitwaru kumi na umukaga. Akasoke lwako. Nga ati nyumba jopangisa ya mitwaru munana. Uwe kubishiza mwemirundi yevili. Aha, yevili. Kakati, kanjogere kugowe nyanya. Ennyaanya z'ogula woboji sala ebaamu obusigo. Matweze ensigo abasinga basimba ennyaanya nga eri F1. F1 eba nnyaanya nga gwe mulundi gwayo ogusoso girima. Sinti baakamudde wali obusigo ate bakole ki? Ate babwanike babutunde. Weba F1 ennyaanya eyo ng'ogiguze oli agiguze wali abasinga ze basimba. Ennyaanya eyo bw'okamulamu obusigo kisobokera ddala ogirima omulundi ogwokubiri neebalanga guli ogwasooka. Kakati kati eno gy'osimbye ogwokubiri ye F2 kati aha gy'osimbye omulundi ogwokubiri ebeefuuse F2 kubanga omulundi gwakubiri okukola ki ogirima tebampya. Kati ennyaanya eyo esobolera ddala okubala. Ky'oyinza okukola mpangisa kankuwa amagezi. Ennyaanya eyo gikamule weefiirizeyo ennyaanya bbiri. Ennyaanya emu eyinza okubeeramu obusigo obuli wakati w'ekikumi n'ebibiri. Gamba mpulire. Ennyaanya egi emu. Wakati w'ekikumi n'ebiri. N'ebibiri. Funa gikamule obusigo obwanike. Oba buteeke ku kipapula. Ekipapula kijja kunywamu amazzi. Obusigo obwo obugirenga obwanika wansi w'empewo oba wabweru. Watatoka musana nti obwanise mu musana. Bwe mumala wiiki emu bujja kuba bukazi na nnene. Funa obutaka obutonotono obusaamusaamu. Ettaka lino obuteekewo obubikkeko obuteekewa obusigo buno obuteeke ku ttaka eryo ly'oba ofunye awooli kuba kyemmanyi upangisa tupangisa mu bbanga wupangisa wonna waliwo ettaka mwatu ettaka lyonna ennyaanya esobola okukulawo obadde okimanyi gwe ngamba maama Katonda yatonda Uganda yatuwa kyamagero ky'ova olaba abazungu bagiyita Power of Africa amaddala buli wodda mu Uganda muno w'osuula akasigo kamera tetulinga mu nsi z'abawalabu ojasimbawo ojasuulawo omuyembe okusanga nga bwe bagusuulawo Uganda w'osuula wali gumera enkeera osanga oba wayitawo ebbanga noddanga waliwo muti we wasuula ensigo kaakati ennyaanya zino wofuna ettaka eri kasaali ba bisi nga lirimu kutuzi n'osuula n'oteekamu obusigo omaze obwanika bukaze bulungi ofunye ettaka wenyine ettaka eryo byofunye ofuba okulaba nti tofunye lino ettaka bwe mubadde muyita bulijjo ogenda
mabali jomanyi je batatera kulinyirira njogera kumupangisa atalina takalirie yesebo obo tambula mosange kifunga te bakirinyirira linyirira okumpi ne kasasiro kuba Kampala mwina kasasiro okumpi ne kasasiro ettake eryo liba jimu nyo anenga dunji yesebo liyole genda oliteke okumpi nakabaza ko oba mabali ga genyumba jopangisa yuwawo obusigobo kubike kakataka katono nyo bikako Osobola obikako endagala zino enkalu obe essaanyiiko lyomaze fumba mu emmere. Olitegedde ssebo? Awo soko simba wakati. Yes, sir. Etaka ndifunye yes, sir. Obusigo bukazi. Yes, sir. Ndiye wakabalaza. Etaka. Osobola diyi wakabalaza. Hey, osobola diyi wakabalaza. Obosobola diyi wansi. Kulubalaza lo wansi olutalirwa seminti. Noyiwawo ettaka eryo, noyiwako obusigo, nobikako essaanyiiko lino. Yo mazo fuma mu mmere to bato kyali agala esani kero linya mugaso ki obo kubikka kutaka eri esani ko lino likuuma ebbogumu mutaka lino ebbogumu eri lituyamba litusobozesa akasigo kanu okumera era munaku bbiri oba ssatu oja kusanga akasigo kanunga kakoze eki kamezi nga kameze jake sani ko kalike kakule bedi berango jiwa kamazi mpola mpola Kakati wanu bedi ya fenge ichamira. Dayo kasasiro. Wewajeri jetaka. Eri yako ze bedi. Njogira kasasiro ya aliawe msula. Yes. Obuvira uwe chikumi obulaba. Yes. Mugule vini tubuliru nako ugula kavira ke chikumi. Buliru nako ugula kavira kaduga ke chikumi. Hey. Gena no obuviru. Mchifocho buwa basajia bakujeko sentiti mama. Leta tukutuwalire yo kasasiro. Nenga ateka sasiro goya gala bakutuwalire yango mitademu ne senti. Watu sawa lo mukozi sasa okunoga saint. Ali nunoga saint. Nunoga saint. Younger. Aha. Kati wobo genze. Waliku wajeta kaliri. Seneta kerio. Ofupo kula banti. Ovuvera vero wobamu. Ovujamu. Etake kerio. Liteke muvuvera olirete waka. Bulika vera kechikumi. Fupo kula banti wakajuza. Etaka. Kati wobo litusize waka. Akavera wansi wako. Wentobo yako. Kwa yebi tuli. Mukasonda keno ne mukasonda keno ne wakati ebituli ebi bisatu libeerao nga welirinda bedi ya fekolechi okusinzira ku space joli na waka we buvera bwokola chi bobo obera nabo bobo leta nokusinzira ku munji gwensigo joli na bajukira opangisa sagala landlord agent sewo wan ofisi zawo waguzewo era wakugoba osenguka ne nyanya zo kuchi Mukavira. Gamba. Yes, sir. Kakati, wabotu, bedi ya fenu, ejakulida, wakati wa wiki esatu, nenya. Kuzebulunji. Ogomwezi. Ogomwezi. Kupata kanyanya kafekan. Okaza, mukavira kari akita kake walese. Kugambi akavira. Wakakubia mwabu tulio, usatu. Munsonda, mukasonda, ne wansi. Wentobo, obutuli buno butu yambachi. Singe nkubebe tonyi. Amazi gana gabaga tonyi mubuvera. Tegajjale mera muki. Tegajjale mera mukavira muno. Ateka kugaloginge gabere mulinga tegafuluma. Yes. So enkuba wetonya gati yamani gakola ki? Negafuluma. Akajanya kanu kugambe kajja kulira wakati wa wiki sesatu. Nenya. Kabaka kuze bulungi. Kaleti. Katekewa. Kateke mubuvera buno bwe walese. Kuba mwaka akanya katono nyo. Teka mwaka nyanya ko bamugumikiriza upangisa ene nyanya wezikolachi wezikula simba okati nyakati yes, omulabi waffe owako TV Africa yes, tuchali ku ngeri gwomupangisa gwaina akataka ko akatono yes, awo pangisa ukafunyemu otia ofunyemu otia sent mu bupangisa abo atosa sule Nengo limbulimi. Katugendeko mkuumu la katini, noluva nyuma tukomeo. Kulika iyo nyo mubulango wabaka mbafe, tuchari ku peri-urban and urban agriculture. Mulunyanyi mbebo nyizo chiita. Yes, oba okulima, kuchiita mbufunzi funzi. Nchi okulimira kulujia mchivuga. Okulimira kulujia mchivuga. Yes, tumalirize nyanya, yes, evude mubedi, ojitade mu. Mukavera. Yes, sir. Mm. Kati nyanya eno ejakulira
emyezi esatu. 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 Mm. Era ennyaanyi eno endabirira yaayo yeriwa. Omuntu ayinza okubuuza olumalo giteeka mu kaveera nga ngivaako nedda togivaako. Esatu. Ennyaanyi eno tulina eddagala eryangu. Mm. Abasinga tebakimanyi nti eddagala lyangu. Balowooleza nnyo mu ddagala lye baguze obuguzi ekkolerere. Ate fuuyira. Nedda. Ate kola ki? Olaba obutungulu. Mm. Obumanyi bulungi. Esatu. Sekula obutungulu. Mm. Funayo obutungulu bubiri obunene busekule bulungi nnyo. Mm. Obusekula buse mu kikopo. Funayo ekikopo kimwe ky'amazzi tampeke emu. Mm. Butabule. Omala obutabula bufukirire ku nnyaanya bw'oti. Nkokakasa mpulayirira teri kawuka n'aka kagenda kudda ku nnyaanya yo. Gamba mpulirisi. Beera ng'okikola okumala ebbanga ennyaanya eyo gy'egenda okukolera. Ennyaanya eno weneebe mu bbanga lya myezi ebiri kitundu. Ejja kuba etandise okulaga obubonero obwengera. Era mu bbanga lya myezi esatu ejja kuba ng'etandise okwengera. Nga weenogera ssente? Nga otandika kunoga ssente. Bapangisa bannongo oba kuza nnyaanya? Ate ennyaanya teri nga mboga. Hey. Ennyaanya. Mm. Kasitwa ogiraba ng'eyengedde olunaku olusooka. Ojja mala omwezi ogwo mulamba ng'onoga bunozi. Weebalinnyo. Togenda gimenyawo mbu ate nsisigazza. Kaakati awo wennyini we njagala okukubuuliza ssebo. Yes, nti buzibu ki ono semata yes, bwagenda okusanga omupangisa yes, ng'asimbye ebintu bino ku kabalaza ke buzibu ki obuyinza okumujja naga bwe nakigezaako kyanviiramu kino kaakati semata oyo nga womwogeddeko obuzibu bwayinza osanga ng'asimbye ennyaanya yo ku kabalaza bungi ransonga nti ayinza ennyaanya ezo ziyinza otandikibwa like okuliibwa obuwuka yessebo naye obuwuka buno osobola obuziyiza ng'okozeseza eddagala ly'oguze naye tetwagala ate ogendemu ebyo ransonga tolina ssente kozesa ky'olina obutungulu nga obutungulu bwe bwangu obw'okukozesa sekula teeka mu kikopo fukirira teri kawuka kajja kudda ku nnyaanya zo obuzibu obwokubiri semata bajjo sanga nti ajja gamba ennyaanya enkooyo fukirira singa abatagirimye mu sizoni ayinza ogirima ye ayinza otandika ogw'omusanvu ng'omusana gwaka nagamba nze yange kangisimbe oba guno omusana gwe tubaddemu guno ogwa febo ogwaffe ogwo gwe tubaddemu kaakati ennyaanya eno obuzibu bw'amaanyi ajja gamba ate amazzi nga gula ennyaanya zino tezeetaaga mazzi mangi nnyo ate zo tezeetaaga fukirira buli lunaku ofukirira buli lunaku naye eyinza okuviiramu obuzibu buzibu ki nti amazzi amangi ku nnyaanya si malungi oyinza okwesanga ng'etandisa okuvunda emirandira tokikola oyinza ofukirira wakati w'ennaku essatu mazzi kikopo kimu kimu nakingi ku nnyaanya ekidomola tekiggwawo singa oba oli mupangisa kyemmanyi nti ng'oli mupangisa tewapangisa wonna newaabanno wapangisaako wawuwokka kakati kyenyinza otangaza musemanda ssente zo zijja vvaayo z'otaddemu n'obudde bwo lwa nsonga nti ennyaanya emu bw'eti ng'ogirimye ejja kukuwa ennyaanya ebikumi bibiri oba bisatu ng'ogirimye bulungi yogeza amazima kyenkubuulirako bwe kiri ekikolo kimu bwekiti akaveera kamu kavaako ennyaanya bibiri ebikumi ebi bibiri wakati w'ebibiri n'ebisatu ngekubalidde bulungi ennyaanya ssatu za bitaano bitaano ennyaanya ssatu za bitaano gw'obeera wa ennyaanya ssatu za bitaano ng'obeera wa gy'obeera wandiba mu kyalo nno mbadde sikimanyi naye ewaffe Kampala wano ennyaanya emu wakati w'emu n'ebbiri zezigula ennusu ebitaano oba ennyaanya emu ate ezesemata gw'ogambye si nti bunyaanya bwe bujja kubeera butono nedda nnyaanya nnene ezibatunda esatu ebitaano bwe buli bwe baafuuti buli obutini omupangisa agirimye mu kaveera erya bweki emu bweti esebo tezirya ssatu nga zirira wamu kaakati nga tuvuddeko ku nnyaanya njagala okulaba nti nimye market weri nti nina bapangisa bannange bajja bigula byentu nze byemanya byennimye singa sizoni etuuka ebintu bino ne bimusala
Omulimi ono omuwa alternative ki oba nti ngezeza ako kirala ki nti nyanye ganye kangezeeko green pepper kangezeeko biringanya kangezeeko ekirala bintu ki ebirala semata byayinza okulima mu kafaako akatono kakati mu kafaako akatono semata inyanya webeganya obutungulu nabo tebuyinza gana ne green pepper teziyinza gana mato okimanyi nti ne karoti ozirimawo gama mpuli ne karoti teziyinza gana bisobola gana nga gwe tobiwadde budde ne obiwadde ku budde bwo tebisobola gana tebisobola green pepper obutungulu carrot si ebyo bintu bya mukozesa bulijjo yo badde okimanyi nti ebintu bino byetulimye katugambe carrots ddagala ery'obulamu bwaffe bagambe oba olidde ekintu ekiri fresh kyotasanze wali nga kimazeewo nnaku nnya wiiki nnamba ku katale bw'oyogedde ku fresh n'onzijukiza yes, abantu b'omu kibuga baagala nnyo okugula ebintu by'omu katale yes, kintu bakireese ku katale kimazeeko ndowooza wiiki kigenda mu bbiri Choka no oyagula ekintu kya weeks 2. Yesi na mupangisa. Aina ne wabali wa wateka bintu bya mazo kozesa bidomolange ebyo. Choka no ngataka katugezi sinibwe tita badene. Nenga asobola okusimba. Mubulira omugaso gwo kulya ekintu ekiri fresh. Kakati abasinga bambi tebakimanyi naife mu butale obeerayo oba woyita ayitayo ng'olunaku oyiseeyo nga batikkula oyinza olemererwa okulya ekintu ekyo lwansonga ogenze batikkula karoti olaba omusajja azeetikka yekka bwe basireetedde okuva mu kyalo mwatu toyinza kuddamu zigula obadde okimanyi babireeta ebintu ebyo we ziba nnyaanyi bokisi ne bagituuza kasasiro ogenda okujja kigula nga yayisizzaako buyisa kiki kisiimuula ebintu ebyo bw'obitunuulira byonna gwe aba yeekoledde ekikyo mwattu osinga oba osingira ddala kuba ekikyo omanyi kivudde wa okiriisizza ki oze okirabirira otya naawe bw'okiryako ekikyo kye weekoledde muli owulira n'essanyu kwegakiri healthy kirungi nnyo eri obulamu bwo okusinga ekintu Choje. Tumanyi dagala kiri bafuiza abamu balima ebintu baagala bikule mangu okiraba bakipika eddagala kikule oli ekintu nga tekinnatuusa mu budde bwakyo baziyita zino genetically modified things genetically modified seeds yes, baziteeka mu chemicals biki bikule mangu bikole ki ate nno nga bibitu viddeko obulwadde ensangi zino yes, kakati amagezi gempa abantu abasinga e Kampala wano oba olinawo ka space mu compound yo wandibanga oli mupangisa abamu temuli bapangisa naye okeera ku makya olina ettaka oyita buyisi mukozi jangu osaawe wano musaawe kaawo ajewo omuddo naye nga tomanyi nti awali omuddo osobola okulimawo mwatu ekintu ekiyinza nawe okuyamba mu bulamu bwo nga ne mu bikebe wateekawo ka ebimuli nga ebidomola we bikaddibwa mwatu ate obikasuka bweru obiwa bakasasiro babitwale naye ng'ekidomola ekyo oba okisazeemu bw'oti n'okiteekamu ettaka abali mu bibuga abasinga balina emmoto naye ate ebintu basigala babigula mu supermarket ogenda n'ofuna ettaka otuma omuntu genda ondeetereyo ettaka n'aleeta ettaka ettaka lyonna erya uganda nkugambye likola dungi katonda yatuwa ekirabo mu uganda tulina amakula ettaka otuma omuntu n'akuleetera ettaka mu bidomola ebyo oba gwe alina emmotoka n'omugamba alinkuŋŋaanyize n'alikuleetera n'obiteeka ewuwo mu compound oba emabbali bbali eyo toyagala birabike wano naye mwattu wenyanya webeebaze esinga ebimuli bye wasimba ewuwo ewaka awembadde nti abantu baagala nnyo okunyumisa ewaka naagaka nti kandeetewoko ekyalooza kino ki sunflower byebyo bya yero ebinene naasimba ewaka nolabange waka wonna wajjudde ebimuli tasimbyewo ddagala nti dinaamuyamba bw'anaaba alwadde tasimbyewo karoti nti anaazirya kati oyo muwe magezi ki nti mu bikebe ebyo ssebo gwandaba mukama wange teekamu nnyaanya ekulira emyezi egi
Green paper akuli ya miezi miko. Akuli ya miezi satu. Ne ya uwe satu. Noga mwaka mulamba. Toja kudamu musi mbancha. Green paper wadu chimanyi akuli ya mwaka mulamba. Toja kudamu kumutujirancha. Orukula. Otandika kunoga bunozi. Kunoga bunozi. Nga adamu amulisange iro noga boji. Nobu tungulu. Na bobu simbe. Mubidomo levyo. Mubuvero buboya gara basoreyo. Ajia kukolera bulungi. Esep. Esep. Ka tugendeko mu bulango bw'abakama baffe n'oluvannyuma tukomewo wabula nno bwe tukomawo tugenda kutunuulira ku birungi oba ku ngeri ennima ennungi mu peri-urban and urban setting mu agriculture system ya agriculture kye tusobola okukozesa nga ennungi nti kati omupangisa tuyinza okuba nga tumuvuddeko tugenda genda ku muntu alina ku ttaka futi chikumi kwa atano ya zimba ke nyumba ye ayagala kuteka ke chituke tuinza mufu na tutia onfunye tuinza na imu ganyo ainza ganyulu watia mprogramu enu omulebu wafu wako TV Africa tovao katugende kumbulango baba kama bafe tukomao kulika yo nyu mbulango baba kama bafe program Afro Agro kwa TV kuhuli tuliku how we can do peri-urban and urban agriculture. Mulimi olunyanyi mbe wenyezo kuchita. Yes, sebo, wetu gende de mkuhumula. Yes, tubade tumaliriza omupangisa. Bizibu bya item, yes, abivunu satia. Mm. Kakati no, nina mkwano gwanga. Yes, aliawe makerere wansi. Mm. Na ye yalima urusuku lwebi tuki. Uva kununa kuri nizo ese rusukuru abitoke ruva kununa kuri mulimu vanilla mulimu coffee mulimu cassava mulimu ebitoke nenge ebitoke byebisinga mu obunji kali kwegamba yakola akatogo ku ebirime webale nnyo yakola akatogo ku obulime naye ate nono ti yabisoma yeye yagala bwagazi kulima nebo tugenda ko munimiro ye nasanga ebitoke nga mukanga ebimu byengeredde endagala zonna zengeredde atenga bwakitema bwati omutima nago guvunze guluza kiyinza okubanga kiva ku kina yate taina bitoke byokanze kyekyasinga okumunneewunyisaako ainawo n'obukoko ainawo obukoko ainawo embuzi nawo ki era omumu ebyo mwajja nakavundira na ateka mu nimiro yi. Okay. Mm. Kakati omwami oyo. Mm. Ongambi alina enimiro ye elimu vanilla, elimu mwai, elimu chechirala. Elimu ebikajjo, elimu ebitoke kugamba nene. Nene. Ne yakola like yabigatta wamu. Yes sir. Kati watoka mu nimiro ye wasanga nga enimiro eno ebitoke ebimutandisa okwengerera endagala. Nga no wa kitema no mutima gwavunda mu nsonga eyo omwami uyu wagezaako kwetegereza ennimiro ye asaamu ebijimusa bijimusa atero bitekamu ayinza okuba ateekamu kuba yangamba mu nkoko muli mwajja n'ateekamu kakati obuzibu bwe bugira mu nsonga eyo ku bitooke ebitooke kye kirime ekitaaga ebijimusa ne hato bitaddeko otya nacho tukitunuulira kintu kikulu nnyo kati wogamba nti alina embuzi alina enkoko of course bituwa ebijimusa na ye obubi buno obw'enkoko obw'embuzi buteereddeyo mu bbanga mu kiseera ki bumaze agenda nayera ebiyumba n'abuleeta n'ayiwa ku kitooke abikola atya kuba bw'oyogera ku ekyo kyenyinza okugamba nti obuzibu obuli mu kalimbwe w'enkoko ye nga kalimbwe nti naddala wa broilers ebirungo bye mukozesa omukola okola emmere y'enkoko enkoko we ziri eyo emmere kati kalimbwe oyo aba n'obuzibu bungi lwa nsonga abeera n'omunnyo mungi ate ogwo omunnyi gwonoona ebitooke era osanga nga ekitooke kyengeredde endagala nga era ne bw'okitemamu wansi olaba nga n'omutima guvunze abamu ba mistaking ensonga eyo eyinza okubeera n'alowooza nti kirwadde kya bitooke naye nga tekiba kirwadde
naye obuzibu bavudde kalimbwe oba obusa bw'embuzi oba ente nga bikyali bibisi n'obiteeka ku kitooke bijja kwokya ekitooke ekyo okitegeera ssebo kaakati omwami oyo wandigezezzaako mubuuza nti ssebo ennimiro eno okozesa bigimusa ki ennimiro erimu olusuku lwa bbanga ki olusuku luto lukulu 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 luyinza okuba luli myaka nga gumu n'ekitundu kati era kalimbo nabeera effective nnyo ku bitooke ebyo nga bituusemu eri ebbanga mu bukulu ogenda okwesanga nti ennimiro yonna oyinza n'omuwa amagezi nti gijjeewo wabula kyalina okugezaako kukola nti waba akutte kalimbo ono tamutwala direct mu nnimiro sooka omuteekeko awantu avunde olyoke okole ki omutwaleyo awo wennyini yes. Avundira bbanga ki kalimbo ono bweba nga budde bwankuba nga budde bwankuba ayinza otwala emyezi ebiri nga ndi kalimbo eninze ng'oli kalimbo olinze kuba toyagala kwonoona kiri ky'ogenda okwonoona ate kya ssente nnyingi amanno obulimi bugumiikiriza kirungi okitegeera ogumiikiriza kirungi kalimbo nayinza okufundira ebbanga lya myezi ebiri ng'ali awo n'olyoka omutwala mu nnimiro nga takyalimu bbugumu ekikulu kya byonna nti bbugumu liri kuggwamu weriggwamu kalimbo aba mulungi mukalu nga takyayokya kitooke tasobola kyokya wabula akiyamba buyambi nenteekako y'ebigimusa bino oba kalimbo ono oba obusa bw'embuzi ku kitooke tukukikola tutya nti ekikolo we kiri eky'ekitooke tulekawo fuuti bbiri ku ssatu oweetoolodde ekitooke ekinnya ekyo nga bwe wakisima tokissaako kalimbo yenna oba bigimusa nga ekigimusa kino si ky'amazzi buukawo fuuti bbiri okuva ku kikolo mu bbanga lino woba oteeka kalimbo oyo so that kalimbo ono takola nti ekitooke kijjamu lya wuli enkuba emala kutonnya ayingire mu ttaka gali amazzi agava mu kalimbwe ge gakkirira ku kitooke ekitooke bwe kityo bwe kirya tekigaaya amazzi gali kyo kikozesa amazzi amazzi agava mu kalimbo ono ng'enkuba etonnya ge gayamba ekitooke kino okukula mwatu we gasanga nga kalimbo ono ayokya era amazzi gano gajja kubeera ne bbugumu eri oba gajja kwerodinga like gajja kusitula kalimbo ono era gamuzze ku kitooke asigale ng'akola ebbugumu ekiviiramu ebitooke ebyo olusuku otookerera endagala osanga nga nakyo kitandisa okusaanawo olusuku lwo n'osanga nga lwonna kalimbo alwonoona katudde ku oli omulimi waffe ow'omu kibuga ayina atalina ttaka nga lyono kitundu kya yeeka ayina amakaage ku mabbali ayagadde okuteekawo olusuku ne bwebe ebitooke bisatu tutandike ku preparation of land ategesa atya ettaka lye ategesa atya ettaka lye ali mu kibuga talina ttaka ayinawo akafo katono yandyetaze okulya ku ttooke ng'ali mu kikomera wuwe nina okumanya wuwe kaakati muganda wange oyo oba mwannyinazi nandi mu advisins oba nandi mu adde amagezi tiwandyagadde okulya ku ttooke kituufu w'olina wuwo ebitooke bino tibyetaaga nnyo okuteeka ku lubalaza biyinza olabisa obubi awakaawo naye eno ettaka lyo gye likoma oba ku kikomera buukawo ebbanga lya mitaz 33 ogende nga ekikomera kyonna ku mabbali osobola oteekayo ebitooke byo woba osiimye woba oyagadde osobola okuliira ddala ettooke sima ekinnya nga bwe kiteekeddwa okuba kiba kya fuuti bbiri ku ssatu yessebo okiteekemu n'akavundira oba ebiwa like emmere esigaddewo leftovers mulidde emmere ebalemeddewo mwasaanyisa emmere ebyo ebisaanyiko bisuule biyiwe nga mu binnya waitewo ebbanga lya myezi esatu nga tonnasimba oba myezi ebiri ngaoba bivunze bulungi ofune like obutooke bwo obusimbe ettooke eryo jja ddirya bulungi nnyo esebo oba osobola okulima olya esebo kati ettaka omaze oddi teekateeka omanyi mu kibuga wano tulina ebintu bibiri bikyasinze okututawaanya ettaka terikyazza bimera ettaka lyaggwamu productivity kati ffe tukozesezza tutya nga tetuguze zi NPK zammwe zisingo superphosphate zammwe tukozesezza tutya nakavundira ono gwe tumanyi nti
nine vuli yange ninachi obikunganyizo otya wa omulimi ono amagezi ngeri jasobola kuteeka teeka munna kavundiro ono aleme kubanga ono omwami yayo kye biteeko bye nabiyita obulwadde kakati yo ate wa mukivuga taina takalimala nandi mugambye nti kubanna kavundira umugamba nti sima ebinya ngawe tuteeka teeka nakavundira kuba tusima ebinya navundiramu kinza ya inzo kirabanga ekyobulalo kuba tusima ebinya ne tubibika n'ettaka nakavundira oyo wamala ovunda mu bbanga lya myezi esatu ne tumujjayo ne tulyoka tumuteeka ku kitooke nze butakisobola naye kye tuyinza okukola mu bbanga eryo lyangambye nti ya myezi esatu emmere enagifunye emmere esigaddeyo ng'atadde mu binya ebyo asobola okuteekako evvu evvu lino lituyamba ki evvu lino livunza mangu ekintu okitegeera livunza mangu ekintu nekiyamba kubawo ng'ekitooke tulina obuwuka ziwivos ezirya wansi w'ekitooke eno ebo bonna evvu libikolako tebisobola kulumba kitooke kyo tebisobola lumba kitooke kyo kati kye tuyinza okukola awo nti kuba abasinga bakuma amasigiri evvu ne baliyuwayo olusenyente olumanyi oluva mu manda ekyo kigimusa nnyo ddala gamba mpulira bw'okwata olusenyente kuba abamu baluyiwebweru lukwate luyiwe mu kinnya luyambira ddala lulimu ekirungo kiri ekisobola oyamba ekitooke ekyo oba ekirime ekirala kyonna okukola obulungi nga togenze nagula bigimusa bizungu oba bikolerere yesebo era nandimwadde amagezi asobola okukozesa ku lusenyente olwo oba evvu nayo biyambira ddala nga mwagase ne leftovers ze nazibwa okumpi n'ekitooke nga oba ekitooke kikuze natandika obiwa okumpi n'ekitooke yesebo bijja muyambira ddala okay kaakati nga tuvudde nti okulima amatooke ayina ebirime ebira byasobola okulimawo alina nga kati mu bitooke kuba kati ono ngambye talina ttaka awaka nga bwe nagambye asobola oteekawo ennyaanya bulungi nnyo nezikola kuba alina ebitooke bye ettooke ate ono olirya dduma nedda osobola oteekawo ennyaanya ngaozirimidde mu buveera oba n'oziteeka okumpi n'ekitooke awali ekitooke n'ossaawo ennyaanya bikula bulungi ng'ennyaanya tekoze bulabe ku kitooke n'ekitooke tekikoze bulabe ku ki ku nnyaanya awo wennyini we njagala tudde systems of agriculture in peri-urban and urban settings nti mu nsimba ya fene y'ekibuga tuwe mu Luganda nnyinza kukiyita ntya tuwe enkola oba enteekateeka ey'ennimiro gye tuyinza okusimbamu nti nga bwe tuyina nti mu kyalo gwe mu mwine ettaka ddene osobola okulundirako n'osimbako kati ng'ono yasimba vanira n'asimba ki n'asimba ki tuwe engeri gy'osobola oku intercroppingamu ebintu bino bidde bulungi ofunemu ate ng'osobola n'okutundako kaakati abalimi b'omu bibuga abasinga obuzibu bwe balinza okusanga nti bwakufuna bikozesebwa naye okulima okwangu nga w'ogambye okulima basobolera ddala okukola nga beeyambisiza ennima zino ez'enjawulo basobola okukozesa obuveera waliyo obukutiya bwa kiro 10 nga babupakiddemu ettaka bulungi basobola okubulimako ennyaanya obutungulu nakati buli kimu ne bakirimako kunva zino enva endiirwa basobola ozirimako kakutiyaako basobola okukwata obuveera bwa black basobola obusimbamu ebintu ebyenjawulo akaveera osobola okasimbamu nakati osobola okasimbamu ennyaanya green pepper nebikula bulungi yesebo so omuntu w'omu kibuga nandimwadde amagezi olimye ekitooke ekyo kiri wali funayo obukutiya bwo ogende ng'obuwagika oba kukikomera emabbali ng'obusimba bulungi okwate bulooka buleme kugwa obukutiya buno tulina engeri gye tubukolamu tukwata wakati tukwata akakutiya netukwata wakati w'akakutiya ako netussaamu amayinja oluyinja lwebayita grubs buno amayinja ameeru gamanyi obuyinja obwo obutonotono gano ag'enkokoto ago netuyuwa ettaka netulijjuza akakutiya naye nga wakati wano tufunye payipu netuteekamu amayinja gano amayinja gatuyamba ki amayinja gano gatuyamba nti woba oyiwamu ebigimusa
oba amazi oyiwa kumayinja gano gakiriza bulungi ebijimuse ebyo byamazi nebisobola okusasaanira ebintu bino byolimye mabbali kukakutia kano okwetoloola nayo nimayanjawulo osobola okukola osobola okugenda wakakuti abuvera buno obwennusu ekikumi nako osobola okukateekamu ettaka ng'olitabudde bulungi nenakavundi lobetakirya black ng'olifunye bulungi jimu nalyo n'osimbamu ng'obukubyemu ekituli wansi amazzi galeme kusigalamu nawenagambye oba osobola okugusimbamu ennyaanya oba nakati oba green pepper osobola okubisimbamu ezinaze nnima zanjawulo basobolera ddala okukola ki okuzikola kitegeeza nti omulimi w'omu kibuga gwe atulaba ali ku TV tugambye nti osobolera ddala okulima ku ttaka lyeryo eddene ebintu ebyenjawulo osobola okulima ebitooke n'oteekako ennyaanya n'oteekako green pepper n'oteekako nakati n'oteekako carrot kwega n'obeera mu katogo season egenda okuggwako banno gye baddukira mu katale odduka ku lusebenju weebale nnyo kakati njagala tudde ku buzibu bw'ono ow'ekikomera bw'ayinza okusanga ayinza kusanga buzibu ki ng'oggyeeko omusana gwe tugenda okunogera eddagala nti ajja kufukirira ng'oggyeeko ebiwuka sooka otuwe ku ngeri gy'agenda okumanagingamu pests zino ezimulumbi omulimi omu kibuga nga buliwo omanyi nti ebirime ebyaffe birumbibwa obuwuka oba olina okubifuuyira oba olina okufukirira ebyo byonna ebirime byebyetaaga oba olina oteekako ebijimusa kiba kisobosa naye ettaka lino lyoba otaddemu kimanyi biba lirina ekirungo ekyo kyonna bisobola okukola obulungi kati obuzibu bwayinza osanga nti ndooza bwaku kugoba buwuka buno obuyinza osumba ow'ennyaanya ze kaloti ze ennakati yessewo osobola okukwata obutungulu n'obusekula n'oteekamu ekikopo kimu eky'amazzi n'ofuuyira waliwo gye nnali eyo yessewo omwami n'agamba mbu okwata kaamulali n'omusekula yessewo n'okwata omusulo oba gwante oba gw'abantu n'ogutereka ewiikisi bbiri bw'ogutereka ewiikisi bbiri n'obigatta n'ofuuyira mbu nalyo ddagala eryo ddagala ate likola ng'ekijimusa gamba kiseera kyekimu kubanga kaamulali ono abalaagala n'oba agenze ku kintu kyonna ajja goba obuwuka buli bw'oba otaddemu obutungulu bulipeeringa like kaŋŋambe nti buwunya nnyo bujja goba obuwuka buno obutaagala wuliza kabutungulu nabwo bujja kgenda ate omusulo guno kijja kuba kijimusa kijja kuyamba ettaka lino okweyongera okuba ejjimu like bufunemu ebimera byaffe bifunemu omwami oyo teyakulimba kyagamba kituufu kati gwe omulimi w'omu kibuga ndowooza tukuwadde ekikolo n'eddagala tukugambye nti bw'oba olimye nakatiiwo ng'olimye obutungulu bwo olimye olusuku lwo olw'ebitooke funa obutungulu busekule fuuyira funa kaamulaliwo muterekere wiiki bbiri funa omusulo gw'oguterekere wiiki bbiri fuuyira ekitooke kijja kudda bulungi omulabi waffe wa TV Africa kkiriza tugendeko mu kuwummula kwaffe kutono n'oluvannyuma tukomewo tusiibule endowooza katuwummulemu n'oluvannyuma tukomewo kulikayo nnyo mu kuwummula kwaffe eyo okyali ku program Afro Agro ku TV Africa era kwoli muganda wange gwe ali eyo olunaku olwaleero nkyazizza omulimisa oba omukugu mu by'okulima akunnyonnyodde engeri gy'osobola okulimamu gwe ali eyo ku muzigo engeri birime eki by'osobola okulima obuzibu obwo bw'osanga obuvuunuka otya obuzibu nga obuwuka ebirala n'ebirala bingi ddala ne tutunuulira gwe ayina ku ttaka lyo nti olina ennyumba yo sayidi awo olimye ki nti olimye ekitooke kyo okigasse na birime eki ebirala ebisobola okuba nga tebikosezza kitooke ate nga nabyo bifunyeemu kale nno ŋŋenda kumuddira ssebo nga tumaliriza
njagala mu bumpimpi oddemu yitiremu omuvubuko ya yeyo ani namalo okusoma ninawe enkolera naye wensule takawiriri isimancha kola nkulintya kakati waliyo na abavubuka tata wali nindoze yobulimi tajirina nenga gwe olaba banno oba mikwano gyo gyotambulira kuba faabana tutambula nnyo singa abazadde oluusi tugenda mu mikwano gyaffe bingi bye tulaba naye vuka munanga alye oli waka mulina amaka gammwe gali mu kibuga ettaka weeriri olina ky'osobola okukolako osobola okwadoptinga ku bimu ku bye twogeddeko wano osobola okutandika wakalimiro ko kanyaanya mu kikomera ewammwe bulungi nnyo ne weenogera ssente ng'obeera awaka ate nga gwaguza n'abewaka ennyaanya ne baneighbors abaliraanye ewaawe osobolira ddala okikola osobolira ddala okulya ettooke ng'oli mu kibuga emiyembe compound abamu bazijjuza bimuli kyogereko naye ng'ate osobola osimbamu omuti gw'omuyembe buli omu najja ne yeegomba kuba omuyembe gulabika bulungi nnyo nga gukubya ekimuli simanyi oba waliyo ekirala ekisingawo muyembe newe guba mucungwa ocunga tegutwala bbanga tegutwala kifo kigazi nnyo nago gusobola okubeerawo nemubanga muli emicungwa mpozi omuyembe gubalira ebbanga ki omuyembe jaffe emirongooseemu gutwala emyaka esatu oba otandisa okulya emiyembe omucungwa gutwala emyaka ebiri kitundu oba otandisa okulya emicungwa okitegeera yesebu kati ebino bye mutwalanga ebimuli bibajuliza kasasira awaka ebisansi buli kaseera noyera osobola okulima emicungwa osobola osimba emiyembe nekikolanga ebimuli awaka okusinga okusimba bino ebintu era n'osigalanga empewo ogirongoseza ossa bulungi ate mu myaka ebiri ng'ogenda kulya ekibala era ekiri fresh mu butuufu ng'olya ekibala ate nga tomenyese nnyo nakuwa ate muntu mirimu yangoyere nga omuti gw'okuuma teri kyogenda kugufunamu kuba empewo ennungi simanyi nti gino emiti gye musimba waliyo ogusinga omuyembe oba omucungwa awaka ate omucungwa mwattu gwina n'akawoowo mu butuufu kaakati obubaka obulala bwempa abantu oli mpangisa gy'oli yonna osobola okubaako kyeweekolera awooni awoosula osobola okulima munnange era togwamu ssuubi togwamu maanyi nti tosobola kubaako kyeweekolera osobolera ddala okubanga gwaguza baliraanwa abo ebintu yesebo obudde nno bwo obutuliridde omutaka mpinga ŋŋambo wejjokolera kankwerekereze ggwe omulabi wa Co TV Africa teweerabira puroguraamu ebadde Afro Agro ebinyuma bingi bikyajja tokwata ku limooti yo tunaddamu olundi omuweereza wo Ssemata Jonathan bwensigadde puroguraamu Agro Afro Co TV Africa.